Afang sawa demo sawa. Njaga la tunyumie. Njaga la tunyumie. Ngagwe landi lodi. Yetata. Ama yumba ago. Mwaba demo abantunga bameka. Wembala kubenge jamba destela kujayo. Ndende wetwe yungiri wanu wakulukulu au. Engere jiba jamba destela kujayo. Feri watuba tupangisa tupangisa omuntu omu. Omwami yena ayita mukyala we ne family jabaze nayo katugeze kumanya ha katinzikati zombamba na mbala mwami na mukyala ne katomanya abantu baba yasuzizza ku olwo tomanya abantu baba de bazze mukyalira ngejero abade olumula tomanya abana baba de bawo mudde kuba masomera gamuga omudde abantu abo bavudde mayumba ga ngera na fe tuli mubira abafenna wana tusubate wali yavudde mu kuba no kuba tracinga tukube ku masimu tewali ya kutte tugamwe tubatu kubwa ku masimu gabo tewali ya kutte agaba ntu abo musa nga tusubira mwe kuliya badde kwa agama yombo musanvu so saba ntu musanvu na ye go yizo bobo tambudde kujja ko kumanya nti nyumba zange zibaddawo zibadde nga embera yazo eri etirango zisabazipanga bazisasula sente meka mitwalo 12 boli nyumba badde bosingo na ye embe nyumba zibadde mumbera nnungi kuba fe sifa abalumba kasasura fe kasasura yatulumba fa otwagulawo dda nga si ku kasasura fe kasasura ya wagulawo mwaka ki nagulawo nga ndi mu S4 2008 muvaka 2008 muvaka ngula mitwala na musanfu ogula kwani ngula ku mwami bamuita baguma yali mboloka ye yanguza uyu yani ono aline kitabona kuba naye mpulira moyo mwetaga akunganya mabugo awandika bano ababa basobeddwa ababa ba baferidwa kubata okay. Awa ngenda mulaba emitwala na musambu ngani bwe wati kati gwe ogula emitwala na musambu nozimba mwa mayumba go enezi mwa mayumba mpola obadde no jja kunganya kusoloza nga bansindikira embera cheweta agana kuje bintu byago na mutimaga nga bansindikira buntu bwange wa mabali obate manyi bale to manyi kira na kumanyikwa abamanyi nga we batini Babu tegedde kati ngo ndabye. Kakati ozzaako ki? Ate ky'okuzzaako atozzaako ki munnange ebya Uganda. Babagamba tubawandiike tujja balirira naye nawe nawe oli owemanyi. Mwewandiisa amannya ne mulinda mulabe. Twewandiisiza olunaku olw'ejjo ku makya. Nga we tulinda ekiddako tulabe. Nga amannya go. Amanya gange yinze siwa kiryanga Paulo ndi mutu genda notogenda ko ndi mutu uze mu kitundu kino okuliana wano tuina munnafe yatubuzeeko tubaye tukola naye asinga abadde akola ne bano ne mukyala we ne bamanyi ground ekifo abadde aso ne bagaaniddwa okutuuka balage nti wano wabadde abeerebwa era mbadde nsaba oyogereko nabo baba nze mbadde mmanyi wabeera bulungi bamita Ssega wa Jowero abadde abeerako kondakita wa taxi n'abeerako kanaabe abadde ne mukyala we bamita Florence ne bonna tebalabikako naye nga babadde babeera mu eriya ya waneeno omukyala talabikako n'omwami n'essimu zaabwe teziriiko naye nga be tubadde twagala okwasaganya direction yetuba nga tulabye we basimye tulabako emirambo bandeetawo okwo ku nyumba ezirira nga we baakomye oyuwa ekirombe ekyakomye oyiika ekyakasasiro we babadde basula era nazo teziriiwo kati tubadde tusabanga awo wabaawo nga emirambo watongeyekizika eri eyo nga mbadde njagala tube nga tugikoofa manyi embeera ye Kampala emizigo gibanju ku nju giyinza okwetabula naye nga eza obanga tulabyeko tusobola okumanya ekituufu kyekisinga otuuma batuganye olwesekyuyite beeriwo batugambye waliwo omukulu ajja tubaweemu obudde bajja tuyita mu budde obutuufu naye ate mu bantu be bapiikinga abajja be bajjayo fe tusobola mmanya nti oba wange oba si wange ate siyinza kakasa nti wange bamugjeyo oba bamuleseeyo kyekisinga otulumanga ffe singa tubadde tukolera wamu nga ne polisi wakine tumanya nti kati simaano nju ebadde bweti bikoze bitya nemmanya nti kati yoyo mba nkakasa ekituufu naye nga kyekyomwetaaga babawaakisesiga tuyambagane ne polisi etuyambe emirimu gyeyikola naffe tugiyambe okuva eggulo nga tugiraga nti netugigamba nti sima wano nga tulaba direction y'ennyumba kuba kati buli polisi eri wano tebeera muno mumanyiwo fetubeeramu muno era tumanya nti
Ubaba kudemu ruji tumanya obali kudiro baba bali kuchisenge oba kulayo mfalisi wetira tumanya kati wetu okitegere chintu ngetu mama ogumanya ogogwa gwa inchi mukaga gwa inchi wetu aha tumanya ti obagu baje ogwa mwana obagwa mukuru okitegera che chisingo tuluma kati buli omwakola bibye ate kati obudde bwetulimu emirambo tejisa asobola kwe kujawula era baguisa tusola manya chitufu nenga webanga mbadde ku ground nenda bada Dickson wo guje sobola manya anti wange nange bamujeyo che chisingo tuluma polisi otuteke bali ne tatu yamba kola bwechi kan soko mtyalo no zija uwo nsose wani yangu wani bwe watinyabu yangu wani nyaba manya ko amanya gange nze msime Susan seriwa ni baba bakumpe yo mu muwesi unali na simu ye mtyala msime bakundekere nsoke malirize nawo kai bide mu amanya ne abadajira giraka o bafude ne sibade nayo nsoke mulike nzuno Amanya gange nze msime Susan tetweba setwasuze bubi nnyo nali nagulawo ninawo amayumba ziri rumzi mwenda naye zona zona simanyi nawe ziribyo n'ebintu baba bikidde osenga abanyamba ne bajjayo emirambo abantu bali muli twasuze bubi tetunaba kulya ne pulesa zituli bubi banaye mutuyambe ziri mwenda ezabapangisa naye tetulina buyambi teswa basikayo abantu bwe bajjayo babatwala butwazi security nene nnyo nenjala etuluma Museveni oba atufunidde watuteeka batone ku kyokulya go amayumba go okyasobola okumanya wegaba tumanyi wegali ekintu kinene nnyo nnyo nga mukiraba kyazze kitula obutuzi webbu atola kitula kiriko n'omudondoza mukiraba kino ekintu kyazze nga amazzi ag'enkuba kyazze ne kigugumuka abana abakazi abasagala kukola abakeera okwebaka naye mutuyambe emirambo mugijjeyo bye bintu tetubyagala kuba mulaba emirambo gyegiri wansi emirambo gyegiri mutuyambe ababukedde mutuyambe mutulete mama nabbanja atwe n'ekyokulya n'ebyokulya tetulina n'owokusula n'emirambo nagyo bagijjeyo gwe nawe obadde osula wano kumpi nze nsula wali waggulu niwateekayo kantuko kagulu ng'omukazi nengulaawo naye siina nawenzijja siina wenzijja mayumba siina wengajja n'abantu njaga babajjeyo wansi kali nyabo kasima sabire nyabo amanyako Banta Aisha obadde nawo bere no ba made sibere no ne wabadde wabere we sister wange nafe sister wo mwamulabyo bana ye chamu tatunda ba mulaba yabadde sister wange nabana babiri mona bafiride mwao ebimoto katebinatuuka ku mayumba wabadde abeera abeerako yo tractor woweere era kyovaya ndi wano nteekayo eriiso ndalaeri eri mu kusima yeri mu kusima wakati awoawo era waliwo brother wange kati yabadde abeera awo awo wenyini weeti kyovaya eriiso nditadde awo ndabe sisita wange n'abaana be babiri mwagezezaako oba okuba ku ssimu ze okuwulira oba zikyaliko oba twagezezaako okuba era batugambye kubanga baawe tosekulya baawe n'agamba bakedde ku makya ne banywa kyayi aba babiri nga tebalina buzibu olwamaze okunywa kyayi omusajja n'agenda kukola era baawe twamukubira n'agamba mukazi wange ali bulungi olwakubya essimu ng'essimu ye teriiwo olwaze olaba nga nejja abadde abeera takyamanyiyo nga tamanyi nakubo waabe mulamuwo ye n'agamba banange wange yewanga siwamanyi mukazi wange nakedde naye ne tunywa bulungi kyayi neŋŋenda ku mulimu okukola sista wange yafiiridde awo n'aba wewe bagezaako okusima atulaba ku Bukedde TV ekyekintu kyonna kyazze buzi awo wabadde mayumba yabadde atulaba olunaku olw'eggulo nakutegeezezza nti awo wonna wabadde mayumba ageetadde wabadde mayumba agagwedda omuli abantu naye kaakati bw'otuukawo toyinza kumanya kati gwazze nga gunene nnyo ne gugabika waliwo wedde awandiika abantu awo jangu sebo wedda gwe owandiika abantu abalina okuweebwa jangu wano kubanga ne lisiti nkulaba ogirina jangu wano tubyogereko ebyo bakiba owandiika bagenda kukola ki jangu wano aliwa ajja naye kwoge yayogedde dda jangu
jangu. Kakati gwebobera wosebo wade wayogedde oli wa defense ono tayogera. Jangu. Kakati bemu leta list yaffe. Tamenyeddwa amayumba agati. Ndowooza olaba obuzibu bwe mulina. Era bwe buzibu bw'abakulembeze. If omukulembeze osobola n'ogaanira lisiti ensonga eno ekwata ku muntu alaba bukedde TV baba tebannamuwandiika ajje bamuwandiike amuwandiika nga tayagala kwogera bemuvaawo mbu omukulu terakaya ono omunenyeza wa bwerere kubanga alina amutwala era yense kakati namadde mugambye awandiika amayumba as per now balina amayumba ge bamenya naye they will be compensated later not now. Betukeno compensating abali victim abali mukasasiro wa wansi naye nga bano bebamenya ebali nabo tunamugambye abakoleki abawandike so n'olwensonga eyo nga bwe tulaba aha ezimenyebwa era na zino zigenda kumenyebwa nga bonzira zigenda kumenyebwa ezo zona zigenda kumenyebwa lwaki lwansonga nti kasasiro ono mungi tetulina we tumuteeka tulina okumenya amayumba gano tuli feelinge tusobola okujjayo bali abafu Asasiro oli agenda kujana watu dama yumba gani? Aga tudewa na mayumba. Eno tetunamanya. Tetunamanya according. Na inga bwola bakasasiro oli obunji. Wagenda okugenda gega mayumba golengera ago golengera ago ago. Esebo. Sebo amanyako. Amanya be bambita sekanyo bwe. Yangweno bwana sekanyo. Yangweno bwana sekanyo. Oli mutuze wano. Nzinganze sekanyo bwe ni simutuze wawa nendi neiba. Ndiwa wali masoli. Yee, ama soli chinyana mpini. Yee. Mm. Bine hivi ya badewo, nevi genda maso. Koso lava batu, ulia lina kumumba kuruna ya indoza, mbaozi. Echatu seo, wabatuzewo mchitezi, itakali hava yikide. Nenga chavude, kasasiro, uromujizu wa kasasiro mungi. Mwaka kati echiri wola babantu, batandise kumenya mayumba, basobolo kufuna, ulia kugambi. Amayumba gaveo bafunewe bayi wakasasiro kusobola okujja ya atere abakyali eri ni obuko ebintu ebisinga biri mutako omwe motoka kati wali wajeyi wali wembaze tubazazi kudezidu sezibazo jale jichali na mukapa kati so kasiro bayi no kumujjawo basobola okujja abantu abali wansi nebintu ebirala ebikyali ebiramu Nate ekisinze okunsobera abatuze mu kiteezi ate banoonya maali ekiri wali eri amagye gagoba bagobe abaminzani bali bapima abaana basikula abasikula minzani bazirese na wano minzani ziri wano wenyine ziri wano wenyine mu kiteezi bakufudde mugano ndoze olaba amabati weza kubaga twala ku polisi Bana ikibuzo ngati kibuzo. Sebo tebagatwala ku police. Tebagatwala ku police mali. Mugano we kuli wano. Minzani bazirese wano. Minzani mwezi limu kitezi muno wano mpitirivu. Buli omu wajude wa minzani. Bali ku mayumba ga bannabwe bapi makasa sibyo ali. Bali ku byanfuna sikulu apo. Nga tindo zera batuze ba muno. Batuze ba muno wenyine nyine. Ikuwa tuzwa kubabunaira nojja to ononeyo sikulu apo. Era ba mu kitezi. Kakati kino ekirombe kibadde tekikoona kumpi ne wamwe masoli kibadde kyawukana ne masoli ekyo bakyakubye kiteza ayawukana yawaggulu awo oli masoli kyatuuse ku masoli bwe kiti kati bano mwe mulowooza balina kuyambibwa batya kati bituuse okuggyako nga basabe gavumenti erina obayamba kuba tuza kuveeringa muntu sekinnoomu nogenda kuyamba bameka Government yenu kubayamba. Ono alina ekiboozi kya sunaano kye njagadde. Omukulu ono ne ka nsooka ono. Nze ndeka. Ono alina ekiboozi ky'abadde anyumya wano. Nkitegedde. Nkitegedde. Uwe, sooka onyumize emboozi gy'obadde onyumya awo nga nji. Waliwo omukwano gwa amanya nze Ssennoga Charles. Olo mkwano gwange akola kwa wano muno ye abaddewo nga ekintu kitandika nagamba abavubuka abaabaddeko badde nga abiri abaana
Abalonda londa abo. Londa. Bamanyi banji. Babuli do obugezi bonna obudduka. Bwa wabuzi. Boba agumide bugumizi ngabala bomuddogo ne bekotanga abekutte ku muti. Nebajanga batambula nacho. Ngapatambula nacho. Tusabe kya abawandu dera 12 bebatu seri waguru wadde wekisawe kiyao. Nebavwe ne bagaba nnaye. Tuvudde magombe fo tusimbye ekitoke. Tuliddirayo. Ngatutema. Ngatutema. E magombe basimbye ekitoke. Kubanga liddayo nga baddayo kuyunja. Eh kubanga bannabe bo tebalabikira ko ddala. Tebalabika. Ana zo we zinenga za ze wunzise. Nisha muna yebo patu yambe kuyamu. Ni wagulweyo, wagulweye badeye abantu waba wirako. E baba deje waliba anji nyo. Eno kasa silabera bize nyo, kitono nyo. Baba bantu unga lukumu. Wawaiko lawa unumu kasa silu. Uwai, buendaba ngonyumia na avayo waliwe subye, waliwe chigena masu. Tewali. Kino ndoza kitu kiwe mwezi mulamba nga tukolaji nga tuli wano kati naku biri laba nga buna kutukera eno sima hiyo ya kudde eno ye nina mwe bizibu bya aya mafuta kanga jiweddemu ya ee wamanda bawuli ateka mafuta itandiko kologwayo na ye wano tuchiwe mwezi nokusoba nga muchiwadde mune kasasiro gola boyo si wabadde awo ndaga badde mayumba yavudde eri kati basi matonda laba na kubuloka kitegeza chatenga abadde mayumba kitegeza gachari wansi lugendo luchari none muganda wange era cheta agisovo government ekoletia eyongere oba bichichi za wakisi eleteza wakisi buli kimucho na buli kimwe kisoka buli kimuku bachine kisuse kuchebududa emirundi ngena abantu bali wansa nga 15 tebanna vayo ate tusubira anti banavayo niyo bamukongereza nga tebatuuka muwendo anti kakati mwami teraka yatunulire nyumba eziri wana ofumitirize kibangirize ekyo nga ataawo wabadde nnyo nga Islam areas yumba futi 10 kwa 2 futi 3 kwa 2 kye kibadde awo kyewulira kati buli nyumba ebaddemu abantu 2-3 yabadde weekend abantu bakoze abaana bawummudde baalazeewa bw'ofulumako ebwere eri abantu bananyini bantu abo batudde eri babaganya okuyingira eno gye bali eyo era omuntu asobola okujja n'agamba nti aliwono omwami ono nno y'omu ku baabadde n'amayumba awo ajje wano era Land Road Mulamba ssebo mukuzi amanyago bamita nsubuga enule bwana nsubuga baddewo n'enyumba meka emizigo egipangisibwa mbayo n'enyumba 3 nga nenga giriko emizigo 15 zonna enyumba 3 nga zirimu abapangisa bajjudde obadde n'abapangisa nga bameka 15 nenga balina abaana baabwe Wawulizako mu banakubira simu nti nze naddukidde eno oba sina gwe nawulizako n'omu yadde okula azwalo yamukubidde nga gyali yasaba ono yankubidde jjo nga asaba obuyambi bamaze ne bamuggyayo gwe ligo bajjo wali yagambye ati asooka onyumize kati akubira esimu olwakugamba angamba mujje munzigyeyo mu ntaase naye nga sina busobozi kati nga bala bisasiro bwe kiri awo sina nga gyenyinza mmuggyayo yavuddeyo nga mulamu yafudeyo nga mulamu naye nga akoseddwa era ali mu ddwaliro bamutute mu ddwaliro kati yabadde n'aba famire oba baali nabo yona akuba yennyini mukwate nga yogera nga halo kati yogera ko n'omukulu wuno yogera kale kanyambo ke bifanana bitya uli mulenge de ali ku TV alenge denge bintu bibi abantu babijjayo babali muvuka yamba de yero yakute ne bintu bibi mune biwandiko kangende yo weli mbi mujjeko sokoleke sokoleke tutambule mpula mpula ali mu yero ali mu yero go gambe yakute bintu yakute bintu ali kubukedde ebintu bya birabye je bibi ori ku TV balaba era bano bajja balaba bajja wetuli
baba no baba no bajja no musirikale ogale mulimu ne biwandiko ali munda bo mukazi no mwana bo bali awe ranange chimayi batu sawa bagenda bazi kulayo kangende wo kati sawa zino kale jangu tugenda mpola mpola jangu kajangu nzike wali defense ne defense wuna atusa lona abasirikale kanzi je ebintu bikumwe bulungi ya mulimu ne biwandiko byo ngambe tajja ko simu tojja ko simu tumalogenda. Wawano tutuseewo kakati ebintu ebyo bannange nga bumbira abanyini bya ali ku TV abadde alaba bulungi agaye mulimu ebiwangi okay you take the tent there aha bya bino abadali ku TV nga alaba kakati sibo nga bwetu muganda nga bwetu genda bwotwale ebintu ebyo wanji ebintu ebyo mubisanje tubije wansi mu kasasiro era bade binonyeze bokamalo bokamaze ebintu byabantu bingi byayo nonese kakati nno nyine byo ali kubukedde TV ya era alabye nagamba nti oyo abijeyo nanti kakati olaba tuliwo kuyamba abantu era nga nange Baba inake bibye nange era mbadde nonye ensawo yange. Ensawo eyo girabye. Ye ebadde mu mpapula endagaano za maama wange. Ogenda tulagako. Ye. Ensawo yeyo eri wansawo. Era mulindeko bulinzi nannyini yatuuke kubanze sijja kwewa bubonero naye nannyini waayo. Teka wansawo. Nannyini waayo asobola okutuuka era bagenze munona ajja akebere empapula ze. Naye nga nze mbadde munoonyi wa mpapula ezo. Gwe mulimu gwe nsinza okukola. Kale sebo. Sebo. Tweyanzike. Atulaba ku Bukedde TV tugenda kuwummulamu katono. Tukyali wano Kiteezi. Nga mpummulamu ogamye mamani? Mama Pulosi. Mama Pulosi. Nemupangisa wange erinnya manyiko lya Katushabe. Kipangisa linnya manyiko limu lya Katushabe mukazi munyankole ajja anyatya n'okutuuka ng'ambye alinnya ajja wadde mulwadde. Naraba ngo uyu musajja abisudde ayambadde yero ate mulimu ebiwandiiko by'omwana we n'ebyapa n'endagaano ze kale mwebalire ddala tugenda kuwummulamu tukyali ku Bukedde TV tuli wano Kiteezi.